Yes, Faridah Nakazibwe Avudde za kade kano mwasibye mutya muli mutya na kusabwa jimpele ka like video na to subscribe ngo nyigene kade batumede ka bali Iraka batumede ka bali Saudi Arabia batumede ka bali Qatar Bahrain na sinza mugwanga ilia Oman timanyo kumanga mu following abali Bahrain abali Riyadh mu Saudi Arabia mu kibuga Riyadh magamanti muli batabunyo abali mugwanga ilia Qatar magamanti muli akabinyo Oman magamanti manyo kumanga mu following nabasi kubanga nyo kumanga mu following nabasinza mugwanga ilia America magamanti muli batabunyo kumanga mu following subscribe ate onyigene kale update simana zo eziba tamba tambula mugwanga Uganda wanokufa ali yuginus just going a shuanga or subscribing ate onyigene kale Faridah Nakazibwe amauli agatamba tambula ku social media galaganti ono yakoze chi yavudde ku NTV ge mauli agatamba tambula ku social media isawe eno Giga kumauli agata ambula tambula mpola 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 Faridah alabika yale kulidde okuva ku NTV kwabadde amaze ebbanga tulinze tulabe ebinengero kubanga bivaayo binaabira bitya naye ng'ebivaayo essaawa zino manyi bagamba wali omukati wabula muliro tebakizibwa omuliro tebakizibwa omukka okuva wantu nga tewaliwo muliro era abawo kaakaliro liro akakola ki akakozinga omukka ogwo munnange alabikanga eyakuyitinze alabikanga eyakuyitinze okukola ku ki ku NTV bakuyita basobola okuyita okukuyitinga kuba kuva mu kintu kuba kuwanika n'ogamba nti mmaze alabikanga yavudde ku NTV Faridah Nakazibwe kima oli agatamba tambula ku social media bingi bikyavaayo nja kwanengera okugamba mbibatuusaako ninga essaawa zino biraga nti yavudde ku NTV era ng'ono alina bizinesi endala zaagala kukola ki zaagala okukonsentratingako okukonsentratingako okuba nga azitambuza bulungi naye nga alaba wasigala nga kula ku TV nga alaba business ziyinza okukola ki ziyinza ogwa ate nga TV si eryawo nti emuwa ssente ezikola ki eziri awo nowakubadde kale TV kale erina weemuyambako kale erina weemuyambako okubanga amanyikibwa naye ate business ze ziyinza okufa olw'ensonga nti ate taziwabudde ate alina okugenda ku TV osoma amawulire ate alina okugenda ku mwasuze mutya alabikanga agenda okuyitinga bibitambula tambula essaawa zino nga obwo obuzibu bwe bakoze ki bwe bwaviddeko kuba akola ki ayagala okuva ku ki ku NTV jjukira abadde asoma mawulire ne nga aweza ne pulogulaamu eyamwasuze mutya naye nga munnange ebitambula tambula essaawa zino ku social media bibitambula tambula essaawa eno ku social media bagita Faridah Nakazibwe mbatumideko abali mu ggwanga erya America Boston abali ku University of Chicago mbatumideko comments nziraba basinziza ku University of Chicago mu ggwanga erya America bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mumfollowinga n'okubanga mwasubscribinga ne munyigane kade updates nze mba nazo boyi buli lunaku mba nazo buli lunaku olukya ku nsi kuno wano ku Faridah Nakazibwe mugifollowing gwa just gifollowing ato subscribing ko nyigene kale ne comment section we lya bakabuntira mu comment section ato subscribing on following mu namba ngala nyo era mbe bazembaga mati muli bamutana nyo kubanga mu following mu subscribing ate munyige ne kale bamita mu kyala Faridah Nakazibwe gozo okwita mama wa Briella mama wa Briella kigundu abanangi munaye alabikanga yakoze ki eyavudde ku NTV nga buzibu ayagala concentratinga ku zi business zindala zakula ki mbuza aina information etambula bwetyo bwekula ki bwetyo bwegamba alisigamba nti tibwana sikala ku TV anzo sikala nga atambuza bulungi ebintu binene jukira esoka Nakazibwe ennaku zino brand ambassador wa company nyingi nnyo nzi nkwesanga lyo company eyagala okukola kyeyagala okubanga eyagala atandika okubanga agikulira nga si bya TV kubanga alina kampuni nyingi nnyo gwe ezamwendoosinga Nakazibwe gw'omukisa gulina kampuni nyingi ezamwendoosinga nga zo zamwendoosinga nga zamufeerera muntu waabwe era ng'ezo kampuni bisesinga akola ki yazikubira obulango yazirengera ku social media platform ze nga zamwesiga ebiri siriyasi ebya ddala
ezo kampuni zakasagala kwachaga nokula kino kumuvira ko kula chi okuva ku NTV nga zamusubize minimu sanga yo mu office zaabwe mwezo zi kampuni mwezo abantu ajja kula kyaza kuziyamba ko kula chi kubanga kitunzi wazo manyina batanzu Nakazibwe nabatanzu atabadde kibannaye nabatanzu atambire dichi ngamba Nakazibwe eno ono mchala Faridah Nakazibwe mama wa Briella omuchala ogwengira mu kifananyi munnaka ama ninyi nyezi mwesiga tomanya wanzi nokuba yo kampuni yakoze chi ngigena kumuwa bwa kitunzi nokumuwa bwa manager waliwo kampuni ninyi atenga za amanyi mu Uganda muno munnaye nga Nakazibwe za mwendo osinga ngira za mwesiga nga zirangira ku social media platforms nga za mwano bwa brand ya ambassador ye kampuni chawe ndala waliwo kampuni ya omo ya homo omo bri aha kampuni ya omo abalangira omo bridge bamwesiga bamfula brand ya ambassador waliwo kampuni yawe endala kampuni zilinga ngando zanga 5 eza endorsinga Faridah Nakazibwe nga zamwesiga nga zamufana brand ya ambassador si kyangu nno munnange ate singa kampuni wetukira okufula brand ya ambassador teweyewuunya esokka nga tugenda kufula manager negamba nti NTV badde kuwa mmeka nti badde mpankaaga nedda tugina kuwa bukadde busatu omwezi bakufude manager kwa bakimanyi bagenda kufula manager obayambeko okufuna ku musimbi oguwerako products zabo zongeza kubanga kwaki zidduka ku speed tagambika selling rate erinye kama ebintu batunda bijja babijja kulinya abakisuubira baba subiye ntibana kuteka musindezo bajja kuzikubisa minuti banaba kuwadde nga bajja kuba bakola nnyo Faridah Nakazibwe mbere bulungi mweraba.